Mwebale kutugoberera amanya gange nze waswa Emmanuel muli mutya je musinzira mwena babuziza ako ne mbatumirako tuli mukubo nate tuva kudwaliro lya Kosu Hospital wa Nekisubi tutambula tudayo ewaka ndino omukyala mama Mirako no mutabani Mirako no mwana omuto kisulesa mudwaliro onakulwa oluvanyuma lw'ebbanga eriyiseeko mujukira bulungi nnyo nti omukulu mama Fina yali atugamba yantuma nangamba Emma geza kukole follow up ku bintu ebyo otubulire surgery eddako yeetaagisa sente meka eriba odi tuze wane enfunda eziwerako ku ddwaliro paka olwaleero lwe bali batugamba leero zirina okusomeza meka mpozi abiri mu lumu tutalina okudda wano tusobole okuba nga tumanya embeera ogwasooka twadda twajja naye nga tannakala bulungi katugenza okujja ngaakaze mama Mida kujja mu bikulako awo katunubalabeko then bwe tusola leero tubeere kitulese kumanya surgery eddako yaddi era yeetaagisa sente meka bino mujja kunzikiriza mbinyonyole mu katono okusinziira ku dokita byangambye then tulyoke tugende maaso ne conversation okusinziira dokita batunyonyodde Mirako agenda kwetaagisa surgery nnya ezo okulike eyo eyawano ku nkwawa ogenda mu bikula tujja mulaba mu bikula ku saati abantu basokula surgery ezo then aina neyo ku mukono zigenda kwa surgery nnya ezigenda omukolebwako nga buli surgery egenda kube mukolebwako after 3 months nga surgery emu ewedde omusawo aina kyannyonnyodde abadde supposed okumutandikako surgery mu gw'omukaaga ngenda kuzomezi 15 okusinziira ku doctor naye bwe tugenza okwekebejja obulungi doctor bwe yekebejeza nga ebisambi bye tebinnakala wano w'olengera nkutte wano wabadde baina okubanga balongoosaawo naye omusawo atugambye nti weetaagawo ennyama nnene nnyo era agambye nti wagenda okusinga okubeera awazibu ennyo mu sajjala ye era bw'atyo n'amaliza ng'atugambye nti abadde okulongoosebwa ng'ennaku z'omwezi 15 ogw'omukaaga asazeewo amwongereyo paka ng'ennaku z'omwezi 13 ogw'omusanvu lwaki olw'ensonga wana walina okusalibwa ennyama wano ne wali ebisambi bibiri babyetaaga wadde mbabisaleko ennyama gye bagenda okumuteeka wano kati wano baite banaakala bulungi nga weetaaga baweewo obudde wadde muwasooke bazimbulukke bulungi wasabadde mbamusalewo ennyama eyo bagireete wano kati sajjala esooka omusawo agambye enzibu egenda kuba ya wano wenkutte mu nkwawa okuzaawula zino enkwawa engeri gye zajjamu zaawukane kati weneeba ewedde bw'anaaba amaze okuwona wajja kuyitawo emyezi esatu balyoke bamulongoose eno eyaakuno wano mu nnyingo mama we waakutte eyo bweriba ewedde wayitewo emyezi esatu akolebweko eya wano eyo bweriba ewedde naye ngaayiseo emyezi esatu then zinengano zikolebweko so kitegeeza nti surgery zisatu bwe baba nga buli embagenda gikola every after 3 months ng'emu emaze okuwona kitegeeza omwana nakyetaaga olugendo lwa myezi nga 10 to 12 okuwona kubanga etwa nga tandika gwa mukaaga weetaagisa wiiki singa 3 ku 4 ng'amaze omulongoosa n'awona ate agenda emyezi esatu kale ekyo bwekitu bwe kiri kati so ebyo briefly nsobodde okuba nga mmanyonnyolamu ekyetaagisa ku bunyage bw'omulenzi ono akyaliko olugendo luwanvu naye ekyomukisa omulungi tulutambuddeko eno gye nkutte ye biru quotation abakosu gye batuwadde eriko miliyoni 2 mu emitwalo 3 mu 3 ze sente ezigenda okubanga zikozesebwa ku surgery eno ekolaki eno egenda okusooka miliyoni 2 mu emitwalo 3 mu 3 sofa ye biru y'eddwaliro egenda okubanga ekolaki etunulwamu kale bwe kutebeguli bangabi ajja kumalawo wiikisi 2 okuva lwanalongoosebwa nga 13 kitegeeza ajja sula mu ddwaliro paka mu gw'omunaana okuva mu gw'omusanvu nga 13 obala wiikisi 2 buli lwebasuzeyo emitwalo 2 n'ekitundu kale byebyo kakati katunyumyemuko ne mama Mirako ayongera okusanya ku nsonga ze ntandikiddeko oli otya ndi bulungi ema kulikayo tuvuddeyo namwe mukulikeeyo webale kujjanjaba mulenzi namwe mwebale kujjanjaba natubeererawo okay. Asoka ebaze soka obuze ku bannayuganda gye bali bannayuganda abali ku Uganda Lifestyle Uganda okay. Nyongera okubabuuzaako nti mwasibye mutya muli mutya mujje baleke emirimu gye mukola n'okubeebaza
nti mwebale nnyo mwebalire ddala okutubeererawo mu buli mbeera gye tubadde tuyitamu n'emmirako n'okujjanjabibwa kwe, okulya kwe, okusula kwe. Mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mutukoledde. Okay. Tuvudde mu ddwaliro. Omusawo agambye ki ku mbeera omwana gy'alimu? Dokita, tumulabye n'agamba nti mmirako mukono gwe basooka okulongoosa guwonye era guteredde, teguli mu mbeera mbi. Era agenda kutandika surgery. Eneebezzeeko ennaku z'omwezi zaatugambye ennaku z'omwezi nga 12 omwezi ogw'omusanvu. Yes, okay, zibadde nze mpwedde 13 ogw'omwezi ogw'omusanvu naye njawulo okufaanagana. Nga 13 omwezi gw'omusanvu wagenda okuba ngaatandika obujjanjabi. Okusinziira ku mbeera eriwo kwenga omuzadde, omwana wo kati mulaba mu mbeera ki? Miraka ali mu mbeera nnungi kati okuva gye twatandikira, Miraka gye yatandikira gye mwamulabira. Miraka ali mu mbeera nnungi. Okay. Ali mu mbeera za bulijjo ng'omwana owa bulijjo ekitaaliwo luli. Okay. Kakati ddamu obanyonnyolemuko ku surgery z'omusawo z'agambye ennya. Surgery zino dokita z'agambye ze zino Miraka z'alina. Eno surgery y'eddaka bagenda kusala enkwawa nene emabega yonna bagigattulule nene ennyama yeegatta. Surgery ey'okubiri wagenda okubeera wano eno. Surgery ey'okusatu wagenda kuba kugattulula wano eno aliwo ennyama eyeekwata nawo. Then surgery ey'okuna zigenda kuba ngalo nazo kuzifunyulula. Ze surgery ennya ze tulina. Ajja kusooka okusaba osooke weebaze mama Fina n'abantu bonna baliwo ekyokujjanjaba omwana oyo. Nyongera okutwala omukisa omunene ogumpeereddwa nga neebaza mama Fina. Abangi gwe mumanyi ng'omukyala atuzadde mwene embeera embi gye tubadde tulimu ey'okujjanjaba Miraka okuva Miraka we yayokebwa paka wano waatuuse. Nyongera okumwebaza nti mami tweyanza nnyo tweyanzeege byonna by'okoze oli muzadde wa njawulo mu bulamu bwaffe tweyanza nnyo tweyanzeege obutatulekerera. Nennyongera n'okwebaza bannayuganda abalaba Uganda lifestyle nti mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mutukoledde ebintu bingi nnyo bye twayite tusuubira nti musobola obbikola. Ekyamazima wonna we mujje nsaba Mukama abaddizeewo. Tweyanza nnyo tweyanze. Miraka owulira otya kati? Mpulira bulungi. Tubadde limu nangaotema Miraka nga bakujja muwuzi? Bibadde biruma? Iye. Okay. Sooka webaza abantu olw'okujjanjaba. Neeyanziza mami. Olw'okujjanjaba. Olw'okunjjanjaba. Okay. Abasawo ena kye batugambyeko eyo mu physiotherapy kye ki? Waliwo tusembye okugenda munda. Exercise. Bagamba ya kukola mukono guli. Okay. Oguwonye bagulongoosa. Naye tegunneegolola bulungi nga dokita waayagala. Gukyabulamuko. Omukono guno gukyabulamuko. Gukyetaaga okwongera ate tebasobola muzzaayo mu fieta. Y'ensonga lwaki batugambye agende ku exercise. Okay. Kale. Then ekirala waliwo ku kya diet ebyokulya endya gye balyamu. Endya gye balyamu. Mmere ki gy'asinga okulya ebyokunywa? Ebyokulya bye baatulagira okulya alina kulya magi ge bafumbyeko ekitundu. Amagi ge g'ofumbyeko ekitundu ge magi g'okubira mu kikopo n'ogayiwamu amata agookya. Okay. Ng'alina okunywa buli lunaku amagi 6 n'amata. Gabadde agalya? Abirya.
Abiri ahulwa twabigula kubanga mami yali yatuwa sente. Okay. Ne tubigulako. Naye kati byaweddewo tulina okuddamu okugulayo ebirala. Amata anywa klasiki. Gemata ge batulagira okunywa mu ntandikwa na kati ge tukyaliko. Yes, sir. Amataga klasiki buli pint teka wansi wankumi ebbere ndoza. Gebanywa. Kali tukyetaagisayo obuyambi, mami yabagamba bannayuganda nti mumukwatizeeko. Bwabako waakutte namwe mukwateeka wasigalidde. Ngo ebyokulya mubiwulidde amagi, okunywa amata, dayati gye batambulirako. Bannayuganda bambekakasa, bamanyi muyambira ddala era muli bantu balungi. Musobola okuba nga mutukwatizaako ate abaana bano, bongere okubeera ng'obulamu butambula, asobola okuba ng'afuna. Nja kwebaza bannayuganda mwe naye nga bbiiru eno. Weri ya milioni 2,333 ye ya sajare esoka ye chabulo sajare ndala 3 singene nebe wedde ye jetuandikirako Abasawo je betaga kati kuba kuliko transporti okusula ku dwaliro okulyako abene ebisigadde bita okubera cleared obulungi basolo okuberanga babeerawo so buli omu gyoli enaba mamira ko eberako n'okugisoma genda gisoma wano next screen yoketero berako. Omuweko kw'omuweerezaayo agene hagata mpola. Tuligenda okuyingira ogwo musanvu ogwo nga bayingira bwengiziddwalo nandi agadde tukirya alinga ebbiriono ng'obudde bukyali abeerewo ng'alikadde ng'akimanyi twasasula dda ebintu bisosigala nga bitambula. Mama Mirako, sooka nsomere ku namba yo. Enamba yange ya Airtel 07-08-283-86-37. Yereta nansubuga Justin. Okay. Ensonga bezo beziri musobodo kubanga mumujanja bisa n'okubanga aterera.